Nyongero bala msako no babu uzako je msinzirira. Tuchali nabantu baffe abo mukitezi. Ebigambo sibya sanyo lina katono. Tugira okutegeza embera mwe bali. Buli anacho lina ekitezi wana ku police kasawe bali. Otuka ono jano lita cholesi. Chibulichu mchanilizi wango ye masuka. Anti mwadaba yuwa sura kati. Mwadaba sura mnyumba yenga yevise. Katino ye nyumba. Uli uta sebe. Sabu nyongero kudoloza. Jetuli amanyago amanya kato usei kato usei unusanzi wa barongo banji walo ugrongo wa sawali na longo na ngeze wa so kakati emitu minu kusanga wa nse kumacha kera kumacha anga kujunga wa manyumu sadya waka nogenda kumulimu nokola na ina mchinende kamukazi wange na umwana waka ngenda kwaru yali ankubidde simu ne mirimu gye nkola ne musajja mbazi kati nali nkulu mukama wange yankubye simu tijja ntukole quotation tukole kinze wakantera kuva esawa nga nnya asatu weewatu ne kolo yangamba yangu tugende tugire omukazi tukole tumuhereze quotation atuwe gamba atuwe sere tutandika okukola ne nkwayo kati mbana katuka bana katuka nina babo zina family abantu bange basulomo abasinga yani sawe ni waluwera abali kusaidi eri okulekeno jina badde nsula nga babadde babokabo kasasiro nije badde nsula nina nisawe ni nabo babo babo yeo kati nga mkulu wanga nkubire simangamba mulongo nga tuulideyo nti kasasiro yatambudde abantu babalamu jukyanze nakave waka nimba nimugamba nze ne mugamba nga ndi mukakafu ne mugamba nze abantu nabalese baki balamu kati nina sister wange naye abeera awo era yanfunira awo madesula ne mugamba senga w'abaana waligenzeyo n'olaba kuba bankubidde simu abudusamu ankubidde simu nangamba nti ewaka wayinza okuba waakoze eki waliwo obukyalungi kasasiro namu yabatuuseeko ze ne mbagamba ewange kasasiro tanabatuuka okubanza enkedde ku makya lwamaze okusaala kyala ne mugamba ne muwala wange yabadde azuukuse ne mugamba bampe kacayi nywe ne tunywa cayi bulungi ne muwaawo ensente ez'okukozesa nze ne ntambula ne ngenda kati bankubira essimu ngamba tekisoboka nze abe waka bange nabaleseyo balamu Allahu akbar senga mugamba angamba kangu ne mugamba kale gendayo tomanya nenze sijembera galera ze senga yabadde agenda side eno ngamanyi wafu walungi watu se kubajukire waka yabadde amanyiwa na ngamba kojja wallahi abantu sibalabako ate wonna wazibye kuba bamuyita mukole nali nakamuwasa mukazi wange yatuuseewo kati awo nange ne nvuga mangu ne ntuukawo nasanzeewo kirungulaziga nagambye kusinziira ku bantu we nabadde nsula nagambye wana awantu ddala we mbadde nsula n'ebifo ebiriwo neŋgambye tekyaliyo muntu mulamu era mukyala wa nze wantu awantu ewaka wabaddewo abantu basatu mukyala wange n'omwana wange waliwo n'omwana mukyala wange alina mukwano gwe amumuwa omwana n'ajja n'asiiba ewaka abana bakyala bagenda ne bakula ajjawo n'asiiba ewaka naye ali awo era abantu baffe tetunabakubala abasebu tugamba mu bufunze abantu otebereza kubanga bali mukasasiro bali awo kuba bana baleka mu nyumba nga omanyi abakyala maze okunywako ebyokunywa mateeka ngeri gy'atakola aba alina okuddayo neyeebakamuko kuba noyo mwana oyo gwe nkugambye akuumibwawo abadde kwegamba antyamuko nali nfuluma wenti ne mugamba Lukuman ate oli wabweru yingira mu nyumba naye n'ayingira kyemmanyi bo baali bakyali mu nyumba omugole n'omwana wa neiba nowo nowange be bantu basatu bantu bange basatu era kwolwo nze mbadde mmanyi ne banaiba bange
baliwo bali mu kwa kwanze natunula kukufuru ya walo badiba bangi abalala bali kuinze nga mayitu kuba enyumba yange Yesu yabo ebadde sukaze nenzira ko walo muzigo guddako wali kanize nga mayina abawo we bali nejo nagenzo binanyo nabanya nga wali nagenzo kulaba nga bobalamu yani bambuza tatanakia nakia balamu nganze mandaba baba manyi tero okulwa we waka baba manyi na ngabana vudeo nabo bange bachaji echo ngachibinyo muganda wange kibidali bigambo bino tebi tebinyuma kuulira de nakatono family abantu basinga family za bezawe dewo no mukuru no mugole we yagende dem asanja gade kubuza abantu bagamba kina ye government wili sabache sabanga bakulembezeba bana fetwa gadde kino nsoma ko ate nabo tebaba tebaya gadde nsonge nebeo nende chemba saba batu at least tulabe ku bantu bafaabo ngenji basatu di basajja basira basalire ko basabire ko ngatumanyi naba chasanyo nyonga ipita ku mwana wange musomera ku bwa kinya kundo za mama ya saba government ituzulira abantu bafe wewa sawe no zindi waneno ne mukodomi wange yabadama nyiwe mbera sano sobola kutunula wo kwentunula wo nkaba iwo mukwano gwemba deni na no mwana wange sawe no suwa no mula bano kusimu kwano gwemba deni na kugubali kuvama nyakubali tuzanya na ye abadde tasobola kubera waka tasobola kusuka waka tasobola kubera wo bigamba nga buli wampulira ku geti nga nkongo ndali atusa ngai nange mane Uganda jamira ya musinzi lira mongero kusabira abantu bakabali no mukitezi wona ibasala babintu biwereze wa mwana wa Zike ku mwana wa Yesebe Zajja dasana kugenda yeri mukodomi we yali mukugeza ko kumontalinga oba enyumba yetu kidwa ko mukodomi we nasi yakwereza okugeri jali ku ground banga angambya angambya atandi bada nsusina ngo mfaba mucho yagenze kale omukama kugume tatu beba bantu basembera je bayitamu bali wana ku Red Cross so feba labiri de bulunjo kusakupota situfunye ke wanaba kuba ochaganya bitu bitambulanga bino tambula mpula mpula na ye government to usaba mongeremo kumanyi no usobozi mubulina abantu bano bambi balirirwe baze obulamu mutambule because the African governments mama saba kogera ko nawo abadde abavuga ku boda kuba atero vuga ku boda magamba yabadde abavuga ku boda koyi blaza ngo mananga maneda shafa yabadde yabalese waka magamba ye yabadde avudde mu kuba ye sawa ze za just to kia sawa nyakusa tugenda kandi kokora magamba kubira ko mukadde wange ne mugamba byatuse ku muto wange wabitege nangamba bida tebanne bakukubira kube wafe kizibwa simo yita magamba nedda wana tegera saa 10 nemu zo batenga chara ko dikide kusawa bidi nange nentani ko buli kiriza ne bana sane ne ninya neko ne njije ya kati tuli waneno ebisaba government atuyambe atuyambe mubeerere okuba ebintu bya byonna byawedde matuyambe e familia yaffe tujifune we wow amalowozi g'abantu mbawulidde those are stories from the heart tuwache nza kuongera kusinga ko wano byebyo government kati mwe tusigaddo tunulira we bantu baffe mwe tuyinawo buli kimu mujja kimala tukimanya ekyo limukozeko tubyebaze mwongere okukola ebirala